First the point ku Daily News Channel okyali nange Shafik Alfred tugenda maaso no ekitibwa Honorable Tumusange Isaac okuva Mityana eyo Mambuka era omubaka ddako 226 tomuyisangako amaaso okitibwa Honorable Uganda ogiraba wa ku nsonga y'ebyenkulaakulana n'obuli bw'enguzi mwe tutambulira Uganda kubanga kusinziira ku alipoota ya IGJ gambo billions and billions zibbibwa buli mwaka ekizibu ekiri mu nsi yaffe eno bwe bukulembeze obukyamu bwe njogera obukulembeze soogera ku Museveni eka ng'omuntu njogera ku sisitimu yonna kubanga ye ng'omutani nayo kyamanyi kyayinza kukyusa naye sisitimu bw'ebeera nga nfu ebeera nfu bwe twogera essaawa zino Uganda ekulembera bamafiya era ojja kwewulira buli musuubuzi ajja wano eno ojja muwulira asooka kugendako kapeeka which means kibanga ekiraga nti ba foreign investor dira okutambula obulungi alina okugendako ekapeeka kapeeka baba kimayo ki simanyi kibeerayo so ate si abusuubuzi byokka nabino ebintu ebirala byonna gyowulire nebubeera nga oli ku kyalo ewaffe omuntu atalina mmere agamba Museveni atuyamba tuwe kawunga buli kimu kitambulira ku kino webuuza nti Museveni yakulemberera ku kyalo kyawaka bw'ogenda mu masomero bakabira Museveni atukolere kino kitegeeza system zonna mu nsi yaffe eno zaafa ziri ku muntu omu so what we need to do oba ekyetagisa okukola kiri ekintu kimu kuddayo wansi tusooke tuzimbe system ezo bwe zimala okuzimbibwa zifune obukulembeze obutuufu naye kati system zino eziriwo buli ekiteekebwaho kibeera ku lupapula naye tekikolebwa obukulembeze bwakyama obukulembeze bw'abannakyemalira nti buli kimu nze nina okukola ki okikola nga tuli mu bukulembeze bw'abannakyemalira tewali kiyinza kubeera okukolebwa so ekirina okusooka okukolebwa kati essaawa zino kusooka kulwanyisa kujjawo bwannakyemalira bwe tunamala okujjawo bwannakyemalira policies ne system endala zonna zitandika okukola naye nga tukyali ku bwannakyemalira tewali kigenda kukolebwa kyova olaba buli omwaka abira Museveni atuyambe ow'empuuta atema ku makubo Museveni atuyambe omuvi Museveni atuyambe omusuubuzi Museveni atuyambe ngaazi tebalina ministry ya trade and what ekindeesezza ensonga eyo recently waliwo sanctions ezateekeddwa ku baaliko baminisita mu gavumenti eno eriko ne ku speaker wa parliament right honorable Anita Among ne wavaayo ebbaluwa eva mu office ya president ng'era esayiningiddwa ku president ng'eraga erina directives zeewa wabula waayiseewo olunaku lumu oba bbiri ate ne wavaayo ebbaluwa endala esazaamu ebbaluwa eyo nti teva muki mu president's office that's kyegambye kifaananyi ki kye tulina era sanctions zino kyenkugambye nti singa ziba ntuufu n'ebbaluwa eri tugambe entuufu Uganda erega nti ekituufu kiri nti Uganda baagiwamba fena nagana tuli mu buwambe nga ne Museveni waako yennyini ali muki mu buwambe kati signature ya Museveni omuntu agisayininga ate n'agiteeka ku bbaluwa eri copy and paste yagikopa eno n'agipestinga ku bbaluwa eri n'etambula kati kereba mawulire mwe tuyambako abatulabula musajja tuni wazukukidde era Museveni mwamuwulidde neggulo naku nga ntono nnyo ng'agamba ne MP 1.7 billion ze baali bazinvestigatingeko yali takimanyi nti babba ne miliyoni emitwalo 7 nga takimanyi yazuukuse buzuuku agamba kyekituufu naye ng'abijja mu media oba kitegedde kati ye ng'omuntu abantu bakola byabwe naye alowooleza mu byabwe birala kyevudega nti ensi yamulalukako yo yagenda bamafiya bavuga ddiiri mu ngeri tategerekeka so nze obuli bw'enguzi mbulwanyisa sibuwagira kubeerawo so nze kyendowooza kyaliba kirina okukolebwa kwegatta kulanga Museveni tumuyambako tumugye mu kkomera gy'ali abasajja bamwetoolodde bamuleetedde obuzibu bamukozesa kyonna kyayagala singi kyabagimubbako ddeyo omukono gwe bapesinga bupesitinziwalinga ebintu bikola ki nga bitambula ate evaayo ng'oli gino kyobola abamusajja naye bimu abyekangira mu mawulire nga tamanyi kigenda mu maaso Anita Among n'abalala batandika okubba ssente z'eggwanga kati baba bali investigatingako nabiwulidde kati wawulire ne Bungereza yabagobye yeewaabwe tekyabyetaaga sanction gibataddeko ne Dubai yakoze ekintu kyekimu kitegeeza nti waliwo obuli bw'enguzi obusukidde ennyo mu ggwanga buno obwonona ssente z'omuwoomusolo w'abansi ziri abazungu badona countries batandise okukaaba nabo ani agenda okusafalinga ye muntu waffe wa bulijjo owa wansi nze naawe nga ssente ziriiwo tesobola kweyimirizaawo nga tuli mu mbeera nzibu eggwanga oba amawanga ganagwedda gasobola okuteekako sanction nga tolinayo kintu kyonna mu ggwanga lyabwe kubanga waliwo ebyogerebwa mbu alinayo ebizimbe Anita Among ate tabirinaayo kati gwe badde osuubira Anita Among ajja gavumenti ninayo
nga mazira mutekako sanction era je bagamba sirinayo nenga behind akola kintu kirala so eggwanga lisokutekako sanction erigamba yes tetukyakwetaaga kujja mu nsi yaffe despite the fact olinayo kolina naye oyinza okubanga wanudi bakulaba wekulubesezaayo yes bakutekako sanction ezo zibeerawo nti wali lusaba visa tomanya one day omusonyi wemukko oyinza okugyetaaga ninga tebakyasobola kukola ki gikuwa naye amazima matuufu abanene abo bonna bemulaba abo balina ebyobugagga mu mawanga ago naye tebayinza byogera kati era biri mikono gy'abaana baabwe babaana be basomera eyo genda obuzanitama ojja kweyazanga n'abaana bali mu America gye basomera bali mu international schools ate muzirabe mumutendereze mugandi nti ha kyokoze kita bwaba aziteeka nazimba ekizimbe nekikola kitya manya omusala gwalina okufuna mu mateeka gasobola okukola ekyobugagga bwe kityo sibe ebizibu ebibeera bwe bityo ekyo kati nga ku sipiika kirabika ye akafuuka sipiika ne bwazimba ekizimbe kya biliyoni zinga tuyinza okugamba munna yajja yakola dda naye bwa sipiika bukuba biliyoni zezo zonna obeerawo bwetunira omusala gwe naye waba afuna miliyoni 100 a month naye nga sizaafuna omwaka mulamba nga tolinda kyoliddeko okola biliyoni oyina ensonga gy'okoonyeko wali emabega honale nti President Museveni yalagidde banoonyereze ku billions ezagabanibwa ba commissioner ba parliament ndowooza leero bukyalubanga lwa Mindi NUP ejja kukiriziganya ne Museveni alobatule ku mmeeza emu bakiwagira baba ali mu tukopa bukopi neffe tetugaana batukoppe kubanga ffe system yaffe tuli bawabuzi musajja tabadde yeebaza nga takimanyi nti ssente beziggwanga bakola ki bazirya kati yabuuse yakitegedde ng'ayitira mu national unity platform singa babaako bye basaba ne bagamba oba mulinako ku bujulizi NUP netefutefo giwa ebitongole bya gavumenti ate bwe bagobera omuntu waabwe omulamba omunene vice president omulamba Mpuuga obukakafuuza tebwaliwo webuli ffe nga abatunyuza ensonga bwe tulaba ekintu bwe kityo tuletegeera nti ddala waliwo ekituufu ekigenda mu maaso naye bimu ebyago bya Mpuuga n'agenda yes oba tetwamugobako kyova mu pate wala yasabibwa alizayininge awummulemu vice president mujja kusonyiwa ebidongo ebiyitamu etontono oba tujja tuwummuzaamu simanyi kiri okay so mu ngeri eyo ndowooza olw'okuba ne byali akoze kyova olaba amateeka gamukwata nogamba awummule ku bifo byalina obuvunaanyizibwa bwaliko abuwummuzeemu yetondere ery'eggwanga era n'okutuuka ku leve eyo waaliwo obwakakafu obuliwo era gavumenti bwe neeba bwetaaga egenda ebunonye ku kitebe gyebuli eweebuza Empuuga ekyenup kuba bo bakwata waabwe nebamusaba awummule tebamusabira kuwummulira ku bigambo bya bwereere wala waliwo obukakafu so that's a very good indicator nti ddala gyebuli era ne Museveni kwasiizi n'azuukuka n'abuuka singa tebaali bakute ku Mpuuga Museveni teyalizuukuse first point honorable ku nsonga y'ebyambalo ebikwatibwa abo ebyokwerinda olowooza temwetaagawo okuluŋŋamya abaana bano abawansi aba national unity platform kuba be batagetinga be bakwata abawagira ekibiina tebetaagawo okuluŋŋamya abaana abo engeri gye bambalamu ebyambalo babikyusibwemu muleme kufaanana nnyo babyakwerinda n'okubayigganya ebyambalo ebyambazibwa tebuliwo bifaanagana byakwerinda n'akatono wabula gweokisinza ku meji gyokiriko ne bwona ogenda ku sheero wali eri bambala ovules emyufu kati njawulo ki ovule ya sheero okujjako nti erinako beezi logo ojja kukuba nti erinako beezi logo n'ebisigadde bifaanagana lwaki tebakwata aba sheero so kiri just kiri political okunoonya bunoonyereza bantu banupu na kubatiisatiisa naye tewali wonna wafaanagana maje nemono yambala esuuti ng'erimu ate nemwambadde esuuti ng'eno mulimu benda bambala na suuti za black kolinga mbadde just ya black kati ne bw'anagyambala mujja muga nti ne yamaje ba CID bazambala bagundi bazambala because bitya era ofunye wamaje so uniform ebeera uniform naye eri just red ye kala ya pate era oyo abajambala omutanya ogitunga mu gomesi naye munaamukwata so nze ndowooza tewaliiwo omutawaana gwonna yanga munagita y'amagye nze ndowooza tewaliiwo nagundi likwata muntu kwambala uniform ya pate ye naye olwokuba tunyigirizibwa nga tukolebwa mu mulembe guno gw'ekijaasi tebabulake bakwesonsaako ne bakwata first the point ku Daily News Channel tukyali ne Honorable Isaac Tomusange nga tufundikira Honorable ensonga ya registration mu kibiina n'okuzza obujja wa membership gye tuba tusemba nayo bannamityana muli luddawa namba eryetya okujumbira okuregistaringa ekibiina munaamalako ne milioni 18 eza NRM ze bagamba zibalina can you compete
bali abeniyalemu bakola byabwe bya kichupuli kuba nawe ukatoli research bonogera n'obinoonyerezaako ojja biraga nti okusinzira ku balonzi abafunira mu electoral commission omundi oguwedde abali registeringa bali million 18 mu ggwanga lyonna nga tebawuddemu nti kino kibiina goni kino kibiina kyamu. That is a number eyafulumirwa mu electoral commission million 18 so kaakati buziba million 18 ez'abalonzi bonna mu ggwanga ate nga gwe bw'ogamba be bali memba bo bonna wabeera NRM nange nnyini nga bambaliddwe omwo ataliyo nti siri memba waayo so byali forged naye nze kyemmanyi NUP nga bwekola egenda kuleeta namba yayo bwentuufu okujjako ekizibu kyetusiŋŋaanye nti kaadi baafulumya ntononyo zaaweddewo nga ne waffe Mityana zaawedde era abantu bankubira enkya neggulu bane twongere kaadi so mu ngeri eyo nsaba abaganda bange abakulidde ebyokwewandiisa mugye sente mangu ezo eziriyo ffe tetulina musaala tetulina tax collection sente ezinaakomawo tubadde mapuritinge okuva mu zino ezaagenze 10,000 bacollectings bwe zikomawo ku kitebe bagenda kuddamu mapuritinge kaadi endala tuzzeyo tuziweereza abantu kaadi zaafulumye nnyingi okusinga n'abantu bekola ki betulina so mu ngeri eyo obwetaavu bwa kaadi bukyali bungi nnyo naye tusaba ab'ekitebe nabano bajjako sente mu bantu ozikikola mu bwerufu bakikole mu bwangu sente zituuke kaadi zeeyongera okuddayo abantu baregisteringiwe however batwaliwo ne kakyana akalala ne bagamba mulimu abantu baffe nga bawulira ekibiina bakyagala naye tebalina sente wakadi zibulemeredde namwe olina weemuza bawandiika nga bamemba without card. Tulina abaana abatalina ndagamuntu myaka 16 abo namba wandiike kubanga myaka 2 bagenda kulonda abo ne balina page ki eyaabwe ne oli alina first grade nga alina ndagamuntu ye alina sente z'olukumi na biki bwe basooka ddala ku front page okuwandiikibwa naye nga process egenda bulungi era abantu baffe batambula bulungi nnyo. Obubaka obusembayo eri bannamityana eyo Mambuka obubaka obwalisembyeyo nsooka okwebaza mmwe abasobodde okujja olwaleero bannemwe bale kujja ne musingana ku mirimu gyaffe nga tukakalabya ekyo kimu ekyokubiri bannamityana North bannayewendi era nzize omwana wammwe Isaac Atomusango omusomesa ku kifo kya area MP ku Mityana North ku luno Mityana North National Unity Platform ekola ki ekitwala ku luli bagiba yeweni ali mu yaliyo yagenda kuba atalina kyakoze kati actually nze ndiyo ngaakola kuba nnaku zino ndi mubaka akola atali mulayize so mu ngeri eyo nze mbasaba time etuse mukole ki mundayize tukonfirmingwe bulungi nnyo nti Isaac Atomusango omusomesa ye area MP wa Mityana North 2026. Ensonga eyo ndowooza mugiwulidde Isaac Atomusange tomuyisaako maaso mujja ba mutukoze bulungi nno ddala okubanga ensonga zino ajja kugenda mu maaso n'okuzanja kwongera okuzanja eri mmwe ng'asinziira mu Parliament 2026. Mbadde Shafiq Alfred okutuusa ku program First the Point ku Daily News Channel kyetugamba kiri kimu subscribinga osharinge ate obubaka buno bugende mu maaso n'okubanga butuuka eri buli munnayuganda ayayanira enkyukakyuka nga tufundikira kankujjukize banno aba Rice Motors abasangibwe Bulenga ku kidde nankuwadde abakanika roore motoka ennene ezitika ebyamaguzi twalayo naawe ayagala okukanikira emmotoka oba olina mwana ayagala kuyiga bwa makanika twalayo omwana bamukuyigiririze okukanika kujjukiza ne bannaffe aba ML Printers Company Limited abasangibwa ku Namanda Plaza opposite Chamu Towers mu kibuga Kampala gendayo bakanikire printer yo edde ku mulembe ekolera ddala ng'empya naawe ayagala printer empya genda yonna bakuwereze toyanza nnyo toyanzege Badde Shafiq Alfred First Point ku Daily News Channel.